Hey, abana bali serious banange. Abana bali serious banange. Omuntu yenna gw'oyagala banange. Tebuyina musango bwe tubaayo. Ne tugamba ne bategeka akalulu ne bagamba tulonde. Bwebabaayo ne bakoowoola ne bagamba bannayuganda mujje tukole akalulu ak'obwenkanya. Tetulina muze bwe tubaayo ne tuwagira omuntu waffe. Wananga Uganda ya pesa Uganda ya pesa Mbera bwetu bweri baganda bange. Bano bo batandise mu ngeri ya kimpowooze. Bano bo batandise mu ngeri ya kimpowooze. Mu ngeri ey'ekimpowooze naye nga bali siriyasi. Mpola mpola balaga obutali bumativu bwabwe. Wabula nga bali siriyasi mu mirembe ng'omukulembeze bw'abagambye. Nange mbadde mpita ayita gye mbagwiriddeko. Temanyi? Mbadde mpita ayita ne mbagwako. Balaga obutali bumativu bwabwe. Kati mwabali eyo simanyi kye muliko. Bano ab'eno bo batandise mu mpolampola mu ngeri etamenya mateeka. Mateeka abaana babalazeeko. Mwabe ebitundu ebirala simanyi kye muliko. I don't know what you're still waiting for, cause here I hear it's Lubaga. For them have kicked off. Few as they are, they can still do an impact. Few as they are, they can still do an impact.